abasajja ba Chameleone bakubye ennyimba. Chameleone legend. Sina wa Uganda yoko wa Africa. Any question? Ekyo kine kiriko na kuwakanyizibwa. Where is he? Aliwa. Kati ojo otubulire no. Sinanyo ne mativu. Nyanya amira kama sabo. Yaye ne agament. Tumbavu. Nze bebivubuka bya mwenagano biwagira. Era bamu kibaluma. Titujje sebo, we are not going to sell every crap. Mbu every idiot afunyemu ku kafemu ka miezi nambu tugenti wa amani. Nine kisiru che nasanze yacha mbu alien skin asinga Chameleone, alien skin taitola na kuba Bob Wine. Bob Wine yavuga esikaledinga wa myaka 25. Bob Wine agenda oweze emyaka 26 nga ine nyumba. Eyo jola beye tulwanga omuntu. These are the legends. People we must appreciate. Bebe cool. Sije badewe emyaka 2 nga bakuba muziki ku muziki. 20 years. Nze naye basenga ndi mwebyo asibaba libe enkwacho. Bali yankwacho. Yamaze najjayo simanya enkwacho concert. Gwe alien skin malala gega kusumbu ojja kutegeera. Oyina obuzibu na buli promoter. Gwe buli promoter akutegeka muyina okuyomba n'okulwana. Abantu bekubire mubende. Lwakivubuka ekyo promoter akiwadde sente kikutte ebivulu 3 omulundi gumu kisoose masindi emubende tekyalabikako abantu katono bette. People lost property. Wane Dubai one. Era ki alien skin kyakola ebintu byebimu. Kati bamaze okulanga Nkwacho festival kyazenga kiri amayirungi mbijeye ebyo. Alien, can you use your brain? Osoro sa kubwongo obo for the first time. Osazamu otya concert gye bamaze okulanga. Because adverts have been running. Oza business yokuyimba bweto bwetambula. Gwe chokola olaba kituufu. Gwe chokola olaba kituufu alien skin.